Omugenzi Asiya Namirembe yazaalibwa Kamwokya Kampala 1987 nga mulamu bulungi. Abazadde be yajja bulungi Kalanda gwe mulabye wano ne Jessica Nakonde abakyali abalamu. Bwe yatuusa emyaka egisoma yatwalibwa mu ssomero eryali okumpi eryakulemberwanga mukyala Kayindi ne Pulezidenti Bobi Wine yasomako naye. Yasomako emyaka egitali mingi. Yatandika okubeera n'emikwano egyeraze nga bwe mulabye okusingira ddala aba TikTok. Okwebaza kwa njawulo mu ngeri ey'enjawulo twebazizza nnyo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi, Honorable Mathias Mpuuga Nsamba akulira oludda oluwabula gavumenti mu paalamenti naye yatuuseeko wano n'atudduukirira. Aba TikTok omugenzi mwabadde mmemba, Godfather naye yayambye nnyo, Maama Fiina amanyiddwa nga Silivia Namutebi, Maama Fiina Silivia Namutebi eyayambye nnyo. Aba SB4 ne banne abatumbudde ekitone ky'omugenzi, bakansala saako ne Bosi owa poliisi y'e Kirumba abatuyambye okutebenkeza ekitundu. Bannange byebyo. Zeisa Muwembe bannyina w'omugenzi, omu ku bannyina w'omugenzi. Sebo, abakungubazi bannaffe fenna abazze wano tuwerekerako omwagalwa waffe. Ono w'amawulire ate mujjuza bantu bali Sebo, okujjako Excellency, fukamira. Essanyu anti libula okunzita ng'ate ekimu nnaku essanyu ofunye lingi. Nsiimye nnyo kulaba nga ozze wano naawe. Bali kisuubira mu bulamu bwange naye anti esobodde okukintuusaako. Bannange mwenna abazze wano okutulaba omukwano bwe guti, mwebale nnyo, mwebalire ddala, temujjanga okwo. Wabula kino bannange kiba ekyokuyiga, tewali muntu ataliiwo, buli muntu aleme kuba nti aggwamu essuubi. Okusinziira ku kintu kino nga bwe mukiraba, Aisha Asiya nga bw'abadde afaanana ng'omuntu toyinza kumulowoozaamu kintu kiyinza kufaanana bwe kiti. N'olwekyo bannange temuggwaamu ssuubi, buli omu aba asobola. Bannange nsiimye nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala okutuwerekerako Asiya. Naye kyensaba bannange, mbadde Asiya abadde mukwano gwaffe, mukwano gwammwe, naye nange munfuule mukwano gwammwe nga Asiya bw'abadde. Saagala mukome awo olw'okuba Asiya afudde, bikomye awo. Asiya buli w'abadde akonkona ne taata we bw'aba akokonyeewo mumuggulire. Bannange Sirina bingi byakusingawo kwogera. Mwebale nnyo okujja, mbaagaliza munaaba muddayo tambula obulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.